Lule Alexander Nkima, lawyer wa Sewungu. Kakati olwaleero twaze wano nga tuzze kola recount tugikoze ne tutandika. Omulamuzi yatugaye bulungi nga tutandika nti singa tusanga material box yonna enkutule we tukoma tetweyongerayo ne tugenda ne tutandika. Tubadde tutuuka ku box e 11 ne tusanga box esooka nga nkutule. Awo tubadde tulina okukoma awo era wabadde wakavuvugano kangi nnyo. Omulamuzi n'alemerako nga yagamba tweyongere mu maaso. Ne tukuma obuntu bulamu ne tweyongerayo ne tusanga oluvannyuma lw'okumalawo wonna ne tusanga box 6, 5 nga nkutule, endala ey'omukaaga nga teyina seal number. So ne tuvaayo, omulamuzi n'alaga nti tujje wano bannaffe bali ab'oludda olwatuwaabira ne basaba nti ate omulamuzi baagala yeeyongereyo abale, baagala simanya recording ebiriwo, bayogedde ebintu bingi nga bo baagala tugende mu maaso n'okubala. Ffe ne tuwakanya kubanga amateeka gali kiriya gagamba kasita ogenda mu kubala, buli yenna ajja mu kubala akalulu abeera akimanyi, kasita ogenda mu kubala ebboksi ne batuuka nga ziri tampered nga waliwo n'emu enkutule siiru, ekigala kye bakozesa kibeera tampered. Kasita bakisanga ekkooti teyeeyongera mu maaso okugenda mu maaso okukola ki kyetubadde tuwakanya nti ekkooti oyo munnaffe byasaba kkooti tesobola bikola kuba obuyinza obwo tebulina kati obuyinza bwayo bwawedde dda. Ekyomukisa omulungi omulamuzi naye akkiriziganyiza naffe n'agamba bwe babeera bawulira banyigiriziddwa bakyalina omwagaanya omulala okweyongerayo okuteekayo petition, naye for now okuddamu okubala obululu ne kuyimirirwa. Kitegeeza application gye baleeta tegenze mu maaso, wano weekomye. So ffe oludda olwawaabirwa aba Honorable Sewungu ne tuvaayo nga tuli bawanguzi kweri eddaala erisooka. Singa osanga omulamuzi yenna akola recount oba okuddamu okubala obululu, singa asanga ebbokisi nga siiru nkutule oba nga bagitaataganyizza, awo wayina okukoma, talina nakweyongerayo walala. Kyekibaddewo olwaleero wadde ono ye asazewo ne yeeyongerayo era muzuuliddwamu ebbokisi endala 5 eziri tampered with, naye era n'akomaawo. Kyova olaba okubala bakusazizzaamu.